Watch the girl, them a catch it, every girl back a bend. Girl a do the puppy tail with a man back a bend. Mukulikeyo mukumu na mundo za mubalabi engirije bade ba interacting amunange bali basirusuru bambi bali bagezaako okubera nga bansinga kona ye kakati atetu inecho cha mweno party wene nwaja ine bintu nengenda kubabulira ebintu ebyo yabyambaza ki ku mukolo guneno ogwobuvunanyizibwa nenga lero nabagende yatika tukatu gende wo mutanda tumulabe nga alambula alambula ku bantu be ababuzako agulewo nempaka za mato mu butongola tusimbula tugenye nti tulabanya na atwale chikopo banyi nyobe wazenga we mubalabye neka ambalabe temuvao amanga mange njagala nyimbe amanga mange Kati mwage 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 mtulabe Oweda ba wagane ema mwage chenja ulo Aha Mbaka chenja karo kuwagamu Ya chikacha wakuru nyopala kandi butambala Mwenama naba na mbala gomu tima Butambala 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 Mukuwe chento Kale tuwe yanza nyo tuwe yanza getu soketu imbe chitiba cha Buganda Ndine timu emu egendo kukonta na mumato agolu walero agomu ndio gokumeka? Ogwo kubiri. Kati mwemu vira wa? Fetu ya chadondo. Mwa chad? Nesewo. Nemulo oza muna wangule mpaka zino nganda wanga batalibe etegefu? Tulibe etegefu nyo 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 nyo. Oku wangule mpaka zino okufano obutanyagwa. Kwa manya bako itana? Nzo Sirwada Hassan. We dira? Nzo da dira mpologoma. Uwe mpologoma haba mula angira? Ha? Uwe mpologoma haba mula angira? Semanye bulungi na eta bitegera letu gera masaga mate papa andi kiri ya mani we yagala ne yagala obulamu bugamba mwelero muze kusasanyiza wano nsimbi sibo kiri ngowe muwe alali we kiri kakati guno mugo oba eno nkasi eyo nkasi nkasi kakati njagala pera tugamba be chadondo tuteko kuwangula tu aha Awe chadondo tuteko kuwangula Gocha chikuloze santi ogenda kuwangula. Esawa ya chinowe santi ngenda kuwangula luli bantu wangula kubabe twale tabali bavubi ba mukene. Ah nze mvuba ngege sivuba mukene. Kakati bali bagambe bo bavuba byenyanja binene. Mmo wako made vuba mukene. Ah ba mukene. Tuvu bila dala byenyanja bikulu. Ratenga bana tubaje wali kuguni mu mazi mwenyine abavube byenyanja kasi bavuga ya bungu. Kuna tulesa bavuzi ba matoge nkasi. Abavubi senkasi. Luli obukodyo abebugerebo bakozesa. Nafe twabukopa ate tuongede mu obulala. Ne tujanga tumalirinde. Genda jitwala bana tuina kuwangula esazale sese kubanga twetolode nyanja atala becha gwe tuli ba manyi nyo tugenda kuvuganya mu mpaka zino era tuvudde yo tukademo nga tuli ba manyi tuli ba manyi kusi nyo kuwangula mpaka zino bala kusigala che chimu mugenda ko esa bukodiyo cho kuwangula akakati okusinzira kumato ngabe mugalaba obudde bulungi empewo teliko tugenda kubala gaba sajanti famata tugamanyi era tugenda kutirira esazale ya feria cha dondo Watu yimiride wa kuchadondo yona bali ye Kampala ruddawa chadondo omukono guno gulimu amanya agasobola okuvuganya abasajja nze ndika nyama era manya vuge nkasi nakawangula kati wempangula guno mirundi ejo enanga ena omunda gamanya ngemuge nokoyesa wali ku nkasi amanya tugaina kube mikono general otra abasajja bodyo ziraba osubide abamanya tobalaba na abatalina soko tutunulire kawo kunsitula kusitula sebo ndaga Bagenda konsitula over agenda kwate bwenti oba kwate bwenti engeri yo najjo yagalo kwa anze tudde netwage mutwage mutwage muchagwe abe chagwe bali baba ulira muri wansi amalobozi gonna bagamane banange betuna wagira kale chagwe tugende katika nokase wansi aha Abanga bange njagala nyimbe abanga bange mukono imbalabe mukono imbalabe kale munyenye imbalabe munyenye biwato ndi muganda ndi muganda kazaja katono okanyomera mitala wa muga
Mwenzo bula banga butono nenga baba. Wow, wotobo busaja saja bonero bulaba bulingo butalya na mmere. Ne bagament muina bu body obutini mu bode bwa mwe obatabo wangula. Ya kulaba chibupam. Guba mutima sibi balinde chiddako. Kajolo busaja obo. Bwatu gament simanyi mwe muvu babo yamba. Next experience jetuina sigo gusoso ku zanyama to twagaza nya zanya kodda. Okumanya mu ina experience mu babulire mirundi je muwangudde. Emirundi twawangula agama saza agaga soka aga agama tagemyalo twawangula agalu agamya aga enkasine wezi bazigudde munyanja mukoze sengalo. Tuba ne spare mu lyato. Nebebe menyese na tujayo li spare. Solo kulaika nga tujivuga. Kale muwage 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 busira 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 busira. Kamba tiniremu n'obuzina namo bamunaziniramu nga mulaba ekikopo. Kajababu dumunda gemu kubu stroke olya tulazo obwaka bimamuyinawo kaliwa. Toke tulinawo twagala tukibalage nga tuli kumazi. Ah, mulage mulage yake enjawulo. Bawangula mupira mato tebagasobola tebaina nyanja wabwe. Oyono mutesi wa wamatsi gori wawa. Nze ndi musese. Muchikiriza cyagambi. Ah, tetuiza chikiriza muyade. Tetusoboka kuba oyo yepika tugasobola. Eyo ye timu butambala yo ye wagaye gamba egena kubate etwale chikope cho lalero. Kuliko nente. Katugende wali eri tugenda kwa tumanya. Dala dala etusiza okutwale chikope cho. Oba etusiza okutwale nguleyo. Oba ni dayo nente. Muna dayo nabyo. Tudayo nabyo era tulibeka kafunti tudayo nabyo benera betu anonye. Nene musemba banange. Muna wa munswazi zenga lije mwe wanye. Musemba ito chijemu. Musemba kubama. Musemba kubama. Wasuzo tamna hange kasubiro libu kulo makabere sababu sababu kabaka wange wasuzo tamna hange kasubiro libu kulo makabere sababu kamatu wangu zemo vietu kola Kubozeko wasuzo taibene Siria mamba na yama zinywa Abe mamba yenza bachikirida Kenzechi ya gaida mani ya zimbi Na kola binyumere kusawa Saba sajia kabaka Olunaku mutu kwa samu kama aku tukumire Obele burunji Always and always Amen Ai kabaka wange Wasuzo jamna hange kansubiro li burunji Kuno makabene Saba mukama tu wangu zebu metukona Ai kabaka wange Wasuzo jamna hange kansubiro li burunji Kuno makabene Sababu kama tu wangu zemu vietu kola Nabate ye maokota nengamba nelo neta Nakubuzako Mekufune no jita Saba saja nkubongeko Aimini nkubuzeko Wasuzo taibene Siria mamba na yama zinywa Abe mamba yenza bachikirida Yenze chiaga ilda manili ansimbi Na kola binyumire liobu sao nimbireka Wasuzo chabene Na petulieno tukula obu tawela Wadesibi angunyo Wetabaza kwa mulisa jetulaga Wetabaza Kebio nabio nebi kunika Saba saja musala zange kwa suka Wetabaza Kebio nabio nebi kunika Wetabaza Ukematumu kwa sasa Aikabaka wange Wasuzo jamna hange kansubiro li burundi Kuno makabene Sababu kama tu wangu zenge Aikabaka wange Aikabaka
Engabo y'obuwanguzi Sabasajja Ayoza ayoza Engalo zeka Era kawagudde engabo Nente Sabasajja asimye Bawangule Engabo ya 2017 Oluvanyuma lwa Winnie Nwaje okumaliriza okuperforminga yatambula bukolokolo mpola mpola naayita eno mu bantu ng'agenda yeekweka. Abayimbi abamalirizanga okuperforminga bayitanga maaso g'omutanda yalinga asimye okugenda n'avaawo yalinga asimye okusigala n'asigalawo kati awo neebuliza ekibuuzo ne ngamba bantu kyabo abapangisa Winnie Nwaje okubeera ng'ayimba ku mikolo egyonono nga tebasobola kumuwabulamu ku nnyambala egy'abayambadde. Winnie Nwaje mumulabye yajjira mu luyimba lwa Kanokoze. Winnie Nwaje nze nkusaba singa oba osobola okwambala nga we wayambala mu luyimba lwa Kanokoze. N'oyambalako Gomez, oli mukyala mulungi, oli mukyala oyina figa, oyina ebintu by'okwebiri abasajja babyegomba, lwaki tobyambaza Gomez? N'olabikako ng'oli different. Bakulaba mu video ng'oyambadde engoye ezimu zeezo. Ate ezoggye mu video nze nalaba oba engoye zo wazirimu mu video ki? Njagibabuulira naye ze wajja mu video eyo. Ate n'ozizza wali ku mukolo ogw'ennono bambi, nkusaba okyuseemu ky'ekintu ky'ekimwera kye wakola luli eri nga abasama oba abali mu diaspora eri mu nsi z'ebweru. Basiima balabe ku mutanda waabwe bambi boogereko naye. Bamusiime, bamulage nti bamanyi Oluganda, bapangisa Winnie Nwaje ajje okuyimba. Era Winnie Nwaje yakozesa embeera zezimu zeezo, engoye zezimu zeezo. Winnie Nwaje bamusika busisi ne bamusibako leesu. Okulaga nti mbutufu oyina okuddamu empisa. Bannange abayimbi mbakubiriza, Winnie Nwaje nkukubiriza. Bw'onoba ozzeemu ogenda ku mikolo ng'egyo, yambala Gomesi. Teriyo agenda kusikambula. Twali tugenda na kunyumirwa nnyo ku maato ga Kabaka ago. Naye wavaawo bambi ng'abantu bonna bakuŋŋoola. Ng'abantu bonna bagamba laba bambi ayambadde. Ate nga w'omanya abalina entondo ggwe. Olwaloddangamu n'obyambala. Kale ngenda kuba mpumulamu. We tunaba tukomyewo ate mbatuuseko awards ezaali wali ku Serena Hotel oluvannyuma nga nvuddeyo emisana. Ate ekiro nengena n'enkibeeramu wali eri n'enkivimamu awards. Nembeerawo nga n'abateesi bwe batutunuulira wali eri bagamba obono omulenzi abadde kino. Ate kinasobola okulabayo kyali kimu. Abantu baagamba high people zaakyusa erinnya. Linnya ki? Bayimbi ki be zaasaba ssente okubeera nga zibawa awaadi ne bagaanira ne bazibamma. Bonna tugenda kuba tubamanya. Bayimbi ki be baayita nga bayise ku kookoonyo tebaagala bawa awaadi naye nga baba disciplininga. Bonna tugenda balaba linnya kiri ezirina nze naawe.